tuze okubulira ku egwanga engeri gye tugenda okukwata mu ensonga y'enguudo zaffe naddala enguudo ezononedde ennyo enkuba ebiseera bino bye tuyiseemu. Bwati minister avunaanyizibwa ku by'entambula n'emirimu mu ggwanga Jeno Katumba Wamala bw'alabise ng'annyonnyola bannamawulire ku nsimbi ezifuniddwa mu kuddaabiriza enguudo. Minister avunaanyizibwa ku by'entambula n'emirimu mu ggwanga Jeno Edward Katumba Wamala asinzidde ku Media Center mu Kampala n'agamba nti KCCA ewereddwa obuwumbi bwa siringi za Uganda buna yunura obuwumbi 10 ate nga district n'amagombolola ag'enjawulo baweereddwa obuwumbi 3 ng'omugatte bwe buwumbi 13 mubonako mu nguudo. Zonna zaafunye ssente etwogerera kati. Buli district yaweereddwa ebitundu 10 ku 10 ku ssente zaabyo ebyetaaga mu kkooti eno ebya kkooti eno baagibiwadde mu kuddaabiriza enguudo. Mulimu ebitongole ebirala ebitali district nga yunura. Yunura yekola ku nguudo ziri ennene ez'eggwanga eziba ezitambuza ebyamaguzi kati ng'oluguudo olwa Nebigoli oba Masaka kyotera Mutukula yunura yevunaanyizibwako. Kakati yo na hiba ajiwa desente bilioni 10 ya KCCA na hifu na sente ukuwa mroad fund era nayo ekola chechimu ekola plani na weleza mroad fund tugenda kola chino na chino mroad fund wifuna sente neziba weleza kana uba nengudo ziba gendo kudabiliza njini ya zoge deko ziba gendo kutunulira ezenkizo mu KCCA okulaba nga bazidabiza. Okusinziira ku Minisita Jeno Katumba Wamala, sente zino gavumenti eziyisizza mu kitongole kya Uganda Roads Fund nga kye kivunaanyizibwa mu kugabanya ensimbi zino kubateekeddwa okuzifuna nga ono Nayimanya Andrew akulira Uganda Roads Fund alabudde abagenda okuweebwa sente zino okuzikozesa obulungi. Kulu ono buli kwota baba aweereza sente asooka n'atunula district eno yagamba kola ki, Kalangala yagamba kola ki, ABC n'abaweereza sente. Members of Parliament to play their role as per the Road Fund Act and involve themselves in ensuring that the works are done because we do provide the facilitation. Engineer David Ruyimba Zinga yamyuka akulira kitongole cha KCCA naye asinzidde ku Media Center n'alambula enguudo ezigenda okolebwa n'okuddaabirizibwa kyokka n'agamba nti bannakampala tebasuubira okukola enguudo zonna mu Kampala kuba ssente era baweereddwa ntono. Benazisoma kuliko Wamala Road, kuliko Luwafu Road, Kabega Road, Mutesa One Road, Old Mubende Road, Chigala Road, Kayemba, Lukuli Road, Bulange Junction. Nga minisa bagambye kesi yagenda kufuna bilioni 4 okuva mu Uganda Road Fund. Nga banyogedde mu luzungu, enguudo zaffe zeetaaga kuzza bupya. Ezisinga zikaddiye intervention y'okumaintaininga enguudo ezo temala. So wadde tufunye bilioni zino 4 tezigenda kukyusa nnyo mbeera ya nguudo mu Kampala. Wabula minisita ayongedde okulabula bannayuganda nti oluguudo lwa flyover oluli mu kukolebwa mu Kampala terujja kukkirizibwako bantu bavuga bajaj, bugaali oba abatambulirako n'ebigere kyokka nti bo bannaffe abavuga pikipiki ezimanyiddwa nga ddigi abo bo bajja kukkirizibwa okutambulirako. Naye abavuga obugaali abavuga pikipiki temujja kuyita ku flyover kubanga ejja kuba kuliko sipiidi yaki ya amaani kati nabo webigere tuweta ntala kulinya ku flyover kuliko kuyita emotoka tambulira waliwe bakutereddewo okukola ki okutambulira ngowe ebigere ezo zo zikirizibwa kubanga zo speed yazo esobola okugenda n'eyemotoka. Florence Nabale, Delta TV, Amasukulumu.